Ugandan lifestyle. We were to go there. Nze waswa Emmanuel. And so we are going to go to Ugandan Bokya. We were to go there. All right. Njagala okuyoza yoza mwana mulenzi amanyikiddwa nga Rhizo Pass. Mwana mulenzi Joseph. Joseph O. Mwana mulenzi Rhizo Pass. Olwa okubeera hard working n'osobola okubanga otuukiriza dream. Finally, mwana mulenzi ono yayimba akayimba. Ayina akayimba birowoozo ne Daddy Andre. Alina n'obuyimba obulala bubiri. Kangezeko busika mutwe bukomyewo bulungi nnyo. Bwiba bw'amaanyi nnyo Rhizo Pass ono. He's one of the upcoming artists abali mu kuyimba. Abagezezaako okukola ebintu ebirungi. Rhizo Pass namumanya okuva ku mwannyina sister we ye yamukonnectingako doctor for some issues council kenkirekemu ekyo sijja kumwatuukiriza amannya kangira mukuumira ku bali naye Rhizo Pass y'ensonga. Rhizo Pass yasobola okubanga mufuna. What I loved about him ndi yalina waako omulungi. Najja n'ennyimba nnungi nnyo ng'olina omukwano gwo n'akayimba nkwataako. Ennyimba ezo zaakolebwa TON. Bw'otunuulira ennyimba za upcoming Rhizo Pass zaali zikwalifayinga bulungi nnyo okubeera played ku TV ky'ekisooka kya byonna ky'oba olaba zaayanga okubeera promoted. Zaali mastered bulungi nnyo, zaalina ne video nga si ya upcoming. Ng'olaba dde mwana omuvubuka muto naye ng'avuddeyo ne waako omulungi. Ng'akayimba olukazannyo okategeerewo nti mutuufu, kalina future, kalina ne vision. Mwana mulenzi ono ekyokukola waako omulungi kyamuyamba okubanga music w'asobola okuzannya ku TV ez'enjawulo. Nange wonna we namutwalako ennyimba baazizannya yamwaniriza. Yakwebaza Musa Ssemwanga, wamwaniriza bulungi kuwukedde awo. Anderson Luze n'okyaza bulungi mulenzi oyo ku record. Guy Wokfuse bamuyitani Growner nawe n'omuleeta bulungi nnyo. Nekusipaaka ne mumwaniriza. Delta TV zonna ez'enjawulo mwaniriza booyo ono Rhizo Pass ne muwanga musical mwede ya play. World team gye bayita Rhizoholics be bamu ku bamuwagira. Babadde basaale nnyo mu kurequestinga ennyimba za mwana mulenzi ono ku radio ez'enjawulo. Kasasula Samsung ogenda okulaba nga links mu group z'asomye do eziraga mu requesting era afuka mu requesting Cruise FM, Hits FM, radio zonna zuliranga ba requesting ennyimba eza mwana mulenzi Rhizo Pass nga mutuufu. Baina mission ne goal promoting omwana okumuteeka somewhere. Walu promota virtual nawe okoze omulimu gwa amaanyi to make sure this guy abakubatuuka. Mwana mulenzi ono yafunye company emanyikiddwa nga Voices and Beats. Bamuwadde contract ne bamusaininga under that record label asobola okubanga ayimba. Kati kino kyakuyiga kinene eri ba upcoming artist mwenna gye musinzira. Kola waako omulungi. Mugane mungubira amasimu. Emma, njagala kuyiga kuyimba, njagala kuyimba. Nfunira manager. Muganda wange wakano wa Kampala mbategeeza ba upcoming mwenna gye muli. Tewali manager agenda kumala gaveri akulonde bulonzi nga toyina weyimiridde. Mu music industry ya Uganda balandiza kibaze. Omulenzi ono Rhizo Pass kale abadde bit lake muko ndi mwanyina ina mu kasente akatunutunu naye ssebo abantu bangi abalina sente nga tebasobola kuyamba bantu baabwe. So this girl, this lady Omusawo alina mu kusente entunutunu ezitandikirwako ziyandikozeemu ebibye nina agamba kaso ka investing mu mutowe then mutowe afune obulamu obulungi. Osanga singa si sente omuwala omu doctor ziyateeka mu mutowe osanga singa Rhizo Pass talina waali. But abadde nga waali because I used to communicate with them oftenly. Nagamba teka ti Emma tukoze tutya kino kiriwo ekiti kino kiganye n'omugamba why doctor tukulebe kiti wano okola bwoti because kyenayagala nti omuwala yasije supportinga mwannyina. Akasente kaataddemu kayambye TON okukolera Rhizo Pass ennyimba. Akasente kaataddemu kayambye ba video producers ab'enjawulo okukolera Rhizo Pass ennyimba ennungi. Nezigenda ku TV, nezibeera promoted.
Paka company eina mu kusente eya Voice and Beats. It's a marketing company bakola production ni bena studio nalabye bintu bya birungi nyo bamanya ba Voice and Beats ne bagambo why katukubakola obulango biki baina stages yuna katukwata Rhizo Pass ono tumusaini ngene bamwesiga so nakwebaza za company ya Voice and Beats eya trusting ze Rhizo Pass obwekitegeera nti twala twale Rhizo Pass kwabadde even managed okufuna collab ne Daddy Andre man kibadde kyamanyi nyo so amulezi bamusaini ze under record label. I think some of the picks weekly for others you tell on goes ilaba. Nayemba juki zaba upcoming. One Uganda, Obe Uganda, Tulandi za chibaze. Bobe ya gala kufuna management in Nujinga Voice and Beats. Choino kola chirichim. Soko teke waka kutebo. Ense mulabi. Singa Rhizo Pass teye filiza karina. Ne Uganda wikumu filiza karina. Doctor. Usanga Rhizo Pass yandi achivinze gore. It has been a struggle of almost a year plus. Miaka ngebidi. Nga they make sure about producing njimba kanunji. What is upcoming. Ni basolo kubanga ba mtira wako mlunji. Company nga Voice and Beats never ni agamba. Why? This young man can work for us. Ida, nala yu mkolo wabade colorful. Wabade ko Selector Williams. Mr. Chisemakula. Ni ba uomwana, ni ba musaini nga. And a very nice record label. We hope Voice and Beats temuja kudisappointing mtu wani wafe. Mwchitegea? Ya, temuja kudisappointing mtu wafe. Muja kule vyo. Bimu atade munda gano. Yes, tuwe gazabu na buli ya imi lideo. So, above coming, madam. Bobo ya gara kuyimba. Teka muse ente zolina. Oteke waka kutebo mlunji. Uweruaneko. Mumakati goro kendo companies nene. Zemua gara kuyimbi damu. Jejo kusanga. Teri company yagenda kusanga ngoli wansi. E kujeyo. Obo chitegira. Teri. Company kusanga ngoli makati. Obango ina wotu use. Negambo wae. Ono katumwe sige. Katumwe trust in every dollar. So upcoming. This is a story ya Rhizo Pass. Kubanza I joke about him. Cause ebigenda maso madembi man. Madembi dawa. Which is happening. Ulusino kugaidinge cheta, ucheta kisiriza. So, bapu kami imu inabuli ya Rhizo kuyimba, muinvesti, mwabai namu kusente, investinga mungu Uganda, wabai ina talenti yo kuyimba, muinvestinga mga doktor wa investinze mtowe. Kati ono mtowe amaze, take na kuda mkusabiliza doktor sente, hati mpaye, mpaye, sato, hivyo katichuwende. If God is on his side, ajakubachi mazi, Rhizo kusanga maso ngari ya yamba sister we. Okubako wakola chikati omwala okwa da senda steka mulenzi man oyomanya kabako agalanya Rhizo yagala nyo doctor mwagala nyo because techitera kusangika banji be manya abaina sente de kati ven invest mu babeto olude kale cho chirunje cho kubanga mwata demo Rhizo percentage natuka byatuse that's good tukwagaliza bisima blood.